area. Yenda no na wanya nevi malaria. Kusa nesima singa nemo area. Tamani na Nigeria. Wanda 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 my God. Wanda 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 my God. Tukama inacha korebe miakesa pojiwebe. Watuto tumuhuri na kungalo. Nako kiliza mukama rade murunchi. Muhuri na kungalo. Hallelujah. Linda kumpite Katonda. Miaka mingi ejiseo bintu bingi ebibadde mawulire. Ebitufu n'ebitali bitufu. Nina mbeera gye nayitamu ne nkaluubiriza ne nsukako. Nange ne binsukako. Ndi muntu. Naye essaawa eno olunaku lwa leero. Njagala okwetondera omubiri gwa Kristo. Njagala okwetondera abawagizi bange. Nkomyewo. Nenda kuwereza mukama nga bwe simuwereza ngako.
Yagala omukulu gugwenja olugubire n'ebijjukize mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafulumu kuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo. Tusangibwa nankulabi ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku namba zino. Note 7, note 2, emu note 4, emu 2, 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 7777 noti 23 nya noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwa bijukize birungi ate no mwana watukusinteze omuntu wa bulijjo.